anti salad zino kubanga zinyogoga tuina appetizers by the way zocha ne zinyogoga ne kati for the sake of avocado salad avocado calypso ya fije tuendo kola ne nyanya nazo tuino ziteka mu fridge watu zetaga zinyogoga subulu tunazimalira okusalira kugendo zijayo ga ya good to go kedo kusowani yenyini kugendo jisavingira no salam slices okuveno jesembera naye nga tokutuddeyo era ngo jozi wetanga bwe wandi badozi na amazina gaga kalipso nowe gendezo wechitalo no mala no jinyiga ojiba abataza nga bw'ogiraba tuina portions zisatu zetwagala okukola era the same way nga bwe nabagambye osala bu slices of the thing naye nga kedo yonna togikutuddeemu bubanga engalo ekalipso wa foyo n'omupressinga noba abataza ekiba kimenyese si nsonga still kisobola okuvaayo strictly ku ssowaani kw'ogenda okusavingira kw'olina okusalira kubanga tetwagala kukwatirira nnyo mmere n'ekirala kedo nga bw'omanyi agonda tetwagala mugoyagoya omuntu alina omulaba omutunulako nga akyalabika nti ali fresh era nga naye omupressinga osobola okukola finger like style bwetuliyita bukalipso bwaffe obwo kati nga we nabagamba ku mulundi guli nga tufumba ekyennyanja kyaffe mu kyennyanja ennimu yatuyambako okuggyamu smell embi oba smell eri excessive naye ate kati wano mu saladi yaffe eno eya avocado calypso ennimu tugyeyambisa okuba nti kedo akyuka kala bwalwawaawo nga taliiriddwa naye bw'onyigirako ennimu ekuyamba kuba nti tekyuka kala yatwagalako juice ow'ennimu tetugenda okuteekako ennimu ekisookera ddala etta obuwuka esobola playing a role in place of vinegar ekyokubiri ennimu kedo yoyambako obutakyuka kala kedo tugenze ku mikolo mingi n'osanga nga kedo gwe basaze wa black naye ekigaano ekimulemesa okumaintaininga kale ya green kubanga tekuli nnimu eno ennimu eyambako okubanga kala tekyuka so gwali eyo kino kiyige ate era toteekako eri excessive toteekako nnimu nyingi oba okimanyi eri acidic ate etuŋŋononanyi teekako nsamusamu just ku maintaininga kala ya kedo tuli mukola avocado calypso jukira twasaze ennyaanya zaffe mu cubes ne tusala n'ennaanansi mu cubes ze twayise brownoirs oba obudududuli obutonotono ziri mu fridge right now tugenda zijjayo tusobole ozeeyambisa wano tubadde tuzaagala zinyooga however bw'oba tolina fridge tekitegeeza nti eno salad tosobola kugikola osobola okugikola naye kyolina okuteeka mu mind kiri kimu nti bw'oba ofumbye emmere sooka emmere salad yebeesembayo osobole obikola mu bwangu ate basobole obiriira mu budde kuba kati era nga bwe tutaddeko enniimu eyo tekitegeeza nti kedo egenda kubeerawo olubeerera esobola okuba obulungi singa naye eba mu fridge naye ng'esobola okukyuka kala lemon eyo yatuuka n'aggwamu amaanyi katika tugyeyo ennyaanya zaffe n'ennaanansi bye twasazeze sobole obyeyambisa
tumalize saladi yaffe. Binyogoze bulungi. Ennyaanya zaffe nti twagala bisaasaane. Buli ky'oteekako okiteekako n'obwegendereza. Ennyaanya tuziriranya kala endala eya pineapples. Twandibadde tubyawula nnyo naye tunoonya presentation ennungi. Nti nga we nabagambyeko emabega nti salad zirina okubanga ziri appealing. Omuntu ozikubako amaaso bw'ati ng'awulirirawo nti appetite ng'erinnyirawo. That's why tuziyita n'appetizers. So ennyaanya ziriraana ennaanansi era nazo nga tetuzisaasaanyiza nnyo. Ate weewale okukwatirira nnyo emmere, si kirungi n'akamu. Teekako n'obwegendereza. Olwozoredde mu kiraala kitandise okuvaayo. Tongerezaako ennaanansi zaffe. Kati ebyokulya tulinamu abantu abamu nga tewaliwo ebyokulya ebimu bye batalya, okugeza ng'ennaanansi kw'abo abalina ulcers, si teeka nti olina okuziteekako ate ng'okimanyi oli mulwadde. So at least noonyayo ekintu ekyayisobola okuwa akakala akalala. Tusobola okusala emiyembe gyanjawulo nnyo ku nnaanansi. Girina kala nnaanansi ya yellow, emiyembe gya red oba gya orange katugambe. So osobola okufuna eyenjawulo. Ekikulu kya byonna ku making sure nti ofuna kalas esinjawulo ku saladiyo eyo avocado calypso. Tuzaako sauce. Sauce gye tuteekako tugiyita cocktail sauce. Ebampa omunnyo. Bw'otabula mayonnaise ne ketchup efuuka cocktail sauce. Of course oba otabudde, so ebeera cocktail. Naye ate testi yaayo ebeera very wonderful. Gye tuteeka kungulu gye tusavingira ku saladi ya ffeeno oba ku starter. Tomato sauce kiri advisable okusooka nga n'omushakinga amanyi okwekenenula amazzi ne gabeera nga gasetolinze wamu. So kiri important n'osooka omusenge omushakinga oba omunyeenya asobole okwegatta wamu yenna. Bw'otabula olw'oba okoze cocktail sauce. Cocktail sauce yaffe ewedde, tugiteeka ku kedo waffe kungulu nga tujja tuyiwako n'obwegendereza. Sajida ky'omuntu agenda okulya saladi eno bw'anaaba asala n'akambe okulya, soosi gy'osikatalinze oba gy'oyiye mu buwanvu agenda kuba nga buli kedo agituukako gw'aba asaze okulya. In case ng'osuspectinga oba ng'olina abantu b'osuubira nti bayinza okuba tebaagala mayonnaise, osobola omuteeka aside n'obabuulira bubuulizi nti soosi eyo egendera ku saladi yaffe gye tukoze. Bw'aba ayagadde ne yeeteerako, bw'aba tayagadde n'abireka n'aliirawo. Essaawa eno saladi yaffe oba starter yaffe gye bayita gye tuyise avocado calypso ewedde. Naye tulina okumakinga sure nti essowaani erabika bulungi ne tusiimuulako. Essowaani eri presentable, terina kuba nkyafu n'akamu. Si nkyafu naye wabaawo obusamukasamuka obuzizi, tebwetaagisa kusavingirako, erina okuba ng'erabika bulungi. It's very important omuntu okufuna essowaani ye ng'enyirira nnyo, naddala ku kintu ekitafumbiddwa aba tamanyi ngeri ki gye wakikuttekuttemu. Kedo ono
oba saladi ya feno tetulita deko mwenye. Lwansonga nti cocktail sauce ya feno alimu mwenye. Tomato sauce, mayonezi, bilimu kokutunyu. Atene nansi uluwaka sidikali akalimu nenimu jetuwa nyigideko. Uwede mwenye kubagwe kuli. Omulabe wa falie ya tulawa Bukedde TV. Uluwalido tuliwa nukuprogramu Okufumba. Ngeza tukoze saladi ya for starter. Iitibwa avocado calypso. Tukoseza fruits ne vegetables zili loko nyangu nyo kufuna. Pozi tukoseza ni mayonnaise, ne cocktail, mayonnaise ne tomato sauce, okola cocktail sauce. Tulinawo ennaanansi, ngabu ujira we tujisaze. Tujisaze mu cubes, oba mulumi olufumbi jetuita brownies. Tukoseza kedo, edi ripe, kedo yengede. Tukoseza chibajo cha kedo kubuliso wani. Nitusalamu obuntu obulinga obugalo bwe slices obo kusobola kola calypso. Calypso iranga bwulira amazina nga bwe gachama naffe bwe tukyamiza ekyokulya kyaffe kino. Mwebale nnyo okulaba Bukedde TV tudinganemu ate olulala mweraba.